Abantu okuva mu bitundu eby'enjawulo okuli East Nsoba, Kifumbira, Kisenyi Zone n'ebirala bakedde kweyiwa ku kisaawe kya Kifumbira Zone e Kamwokya okufuna obujjanjabi obw'obwereere nga mu bano mubaddemu abaana abato, abantu abakulu n'abakadde. Bajjanjabiddwa endwadde z'olusu, omusujja, ekifuba n'endala. Obujjanjabi buno bubaweereddwa abasawo abazungu okuva mu America wamu n'abasawo okuva mu ddwaliro e Mulago obwedda ababayambako okubannyonnyola endwadde ezinuma abantu mu lulimi Olungereza era nga bayambiddwako abakulembeze mu kitundu kya Kifumbira abakunze abantu okujja mu bungi. Ssentebe w'ekitundu kino n'ibinzi Francis agambye nti basazeewo okwenyigiramu kubanga abantu ennaku zino tebalina nsimbi kwejjanjabisa ate ng'endwadde tezisalako kubalumba. Akirese ekintu kino oluusi abantu tebalina ssente bagenda Mulago ne batafuna obujanjabi bumala kutuuka eddagala teririiwo ne bagenda mu makiriniki essente ngo tebalina ne bakomawo. Kati kye tusazeeko ne tukwatagana ne church ya New Hope Kifumbira community ne tufuna basawo ne bajja kutujanjaba. Ye kansala wa Kifumbira Zone Henry Sempiri Mukasa akubiriza abantu obutagayayira bulwadde bulijjo bafeeyo okugenda mu ddwaliro okufuna obuyambi okuva eri abasawo. Sigamba nti tebalina busobozi genda mu malwaliro naye olumu abantu bagayaala okugenda mu malwaliro okwejjanjaba. Baba mu kubatuuza abafunye ku bujjanjabi buno basimi bya nsuso. Obujjanjabi buno mbusiimye nnyo mu kitundu kyaffe kino ekya mu Kifumbira kubanga obuyambi tubadde na butono nnyo kubanga tetulinaamu ddwaliro. Birungi Sise yakusakidde gwe ino ku Lwabukedde TV.